Iyo mulambo gubadde ki? Baguwambye. Mbo bakole batya? Museveni awambye omulambo. Nga guwamba ngati, ngane. Aha. Nebamutwale na kaseke. Aha. Then nebagala tumututte mulago. Okakasa. Jakana, nebataga mukolako postimote mukumanya kimuse. Chache muse. Nakumanya ekise Jakana, butwa, bwebamukumira, nebutungumula. Tewali kirala. Tumanya ekise Jakana bwali butwa. Omulambo gutwaleddwa. Omulambo baguwambye. Cheche ddako oluvannyuma lw'okuwamba omulambo. Mugenda kukira. Wanje mwenna mukimanyi ali nabaga mu kizibu kya Uganda mu banda Uganda mu banda mawe seven ebyo nabi tuko sibuganye okunyiga nanze ndi kyaliyo aso mwana wamwe n'omulamba akuwanda mulanga buli kimu kiri oke wamwe mulamba bakukuta era bugenda Kampala mu seven kye kizibu kya Uganda mwe seven abatidde omwana awambye n'omulamba era stiri muganye okubaako kye mukola bana Uganda abali enakaseke nakasongola nebetonde beranyewo Chicho bubaka chibo yenza okuba weleza obonde muno. Luweero try yangu mwemwalwana. Mwemwaleta government eno mukuyisa. Na ye omusala kwa mwe kwa kutandika badja ko bana ba mwe. Abantu be Luweero nalirowose sante no yali bademeka ye Uganda nga Museveni bwatero kyongera. Geragera nyameka yaba warabu. Nemeka ye Uganda tumulanga lufula ye mbisi. Mwe mugabo kwe mwafu. Kubaba kutsadda kabana ba mwe. Omwana nadduli bamukoledde kino. Obonzo waitongwa olw'okwe nadduli be baleta government eno mu buyinza agisaabiza emyaka 3 nga yagisaddaakira abaana bana mu nsiko ekirabo kyebamuwadde obuweereza bwe kutta mwana we ekitegeeza omulambo gwabaddeko ko wano ne baguggyawo ne bakutwala eddwale nakaseke then ne bakutta ne bakutwala emulago ne bakoleko postmortem modern twagala postmortem ekisajja kana butwa modern y'obuyisiraamu omusiraamu azikirwawo Baba batazikeddwa leero. Era Museveni tasobola mujja ajingira mu mateeka ga busiraamu yaddaga eddiini yonna mu kafiri. Actually, Museveni kati ye bosi wa sitaani asinga ne sitaani amaanyi ennaku zino. Okay, tuyanze.